Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate mbasaba mugende maso na jegata ko kigenda kuba kirungi nyo nekira liking a video katona kulwa lero oluwo omukyale yambuziza nti obadde bwa Kamuli bwe bufanana butya nti era buva ku ki kakati obulwadde bwa Kamuli okusookera ddala obulwadde bwe bayita obulwadde bwa Kamuli bukwata baana bawere ebiseera ebisinga okusinga bukwata baana bawere obuziza nti buva ku ki buviira ddala ku ggwe maama w'omwana oyo buviira ddala ku ggwe ebiseera ebisinga obeera tewafaayo kubeera ng'olya ebintu ebyenjawulo nga bw'okimanyi nti omukyala bw'obeera olubuto waliwo bye weetagisa okubeera ng'obyemanyiizo bbiri okubeera ng'obirya kati ebiseera ebisinga mulimu by'obeera wagaana okulya ng'oli lubuto kyekiviirako omwana oyo okufuna obulwadde obwo obwa Kamuli okugeza omukyala w'olubuto osanidde obeere ng'okozesa nnyo gwe bayita ovakedo kwegamba okubeera nga ovakedo omulya naye ekirala n'emiyembe nagyo kirungi obeere ng'ogirya bintu bingi ebyenjawulo by'oteekeddwa okubeera ng'obirya ng'oli mukyala wa lubuto ng'oli muzito kwegamba buli w'oli ebintu ebyo kiba kiyambako omubiri gw'okufuna vitamiini ezo eziba ziyamba ku mwana oyo abeera munda kati ebiseera ebisinga buli w'ozaala omwana oyo nga tewakozesa ebyo ebyokulya ebyenjawulo kiba kyangu okuzaala omwana oyo n'afuna obulwadde obwo bwe bayita obwa Kamuli ebiseera ebisinga omwana abeera alina obulwadde bwa Kamuli afuuka wayero amaaso gasobola okufuuka aga yero olulimi lusobola okufuuka olwa yero n'omubiri gwe nnyininnyini gufuuka gwa yero omubiri gw'omwana oyo omuwere afuna obulwadde obwo bwe bayita obwa Kamuli obulwadde bwa Kamuli bukwatira ddala abaana ate nno n'okubatta bubatta bulungi nnyo singa obeera ogayadde n'otamutwala mu ddwaliro oba n'otamufunira ddagala kiba kyangu omwana oyo okubeera ng'aviira ddala mu bulamu bw'ensi eno kati n'olwekyo buli w'olaba omwana wo ng'afunye yero ng'omubiri gwe gufuuse gwa yero olulimi lwa yero amaaso ga yero kyenkusaba beera siriyasi kwata omwana oyo mutwale mu ddwaliro omutwala mu ddwaliro eryo eryakuzaazisa oba erikola ku nsonga z'abaana mutwairewo mu ddwaliro bajja kuba bamujjanjaba bulungi nnyo ajja kutereera ebiseera ebisinga mpulira nnyo abantu abagamba nti omwana alwadde Kamuli nti funa ebimuli byonna ebya yero obeere ng'omuwa ekintu ekyo nno kiba kya bulabe tosobola kugamba nti ddira ebimuli byonna ebya yero obeere ng'obiwa omwana omwana oyo aba akyali muto ate emiti mingi oba ebitonde bingi ebyemiddo ebisaako ebimuli ebya yero kati tosobola kukwata buli kimuli ky'osanze n'okiwa omwana oyo omuwere kiba kya bulabe kitegeera kati gwe yabuziza ekibuuzo kino kyenkusaba singa obeera tugeze eddagala osobola okusookerako naye ng'omwana oyo olaba alina obuzibu obwo nkusaba ofune akaddo ke bayita kaamukasa kaamukasa akokoola baako funako obukoola wamu n'obumuli biyengere wamu mu mazzi amafumbe amazzi amayonjo biyenge bulungi mu kakopo bwamala okuyenga obukoola obwo obwa mukasa wamu n'obumuli buyengere wamu funa akasengejja obusengejja emirundi ng'ebiri bwamala obusengejja bulungi ddira amazzi ago oteeke kajiiko obeere ng'onywesa omwana oyo omunyweseeko ku sobola okufuna akajiiko kati nno obeere ng'omuwera akajiiko ako abeere ng'anywako n'ekirala era oyenge mukasa akadda kaka mukasa biyengere wamu n'obumuli beera ng'osiiga omwana omubiri gwonna oba si kyekyo funa mukasa ng'awerako omuteeke mu bbafu oteekemu otuzi tutono omuyenge omuyenge obeere ng'onaaza omwana oyo omubiri gwonna kitegedde beera ng'omwako ng'anywa nga wenkugambye ne wano oyengere mu bbafu obeere ng'omunaazaako omubiri gwonna kijja kuba kirungi nnyo n'ekintu ekyerapo ekyosobola okukola okujjanjaba omwana oyo osobola okuddira ogwo omusana ogw'okumakya nga gwakavaayo omusana ogwo nga gwakaviirayo ddala ku makya beera ng'omwana omwanikako ku musana ogwo oba beera ng'omuteekako ku musana mulungi nnyo gujja muyamba nawo gwennyini ddagala omusana ogwo omusana ogubeera gwakavaayo ku makya na guno ogwekawungeeza ogusemberayo ddala ogwo kugenda kuba gumuyamba bulungi nnyo kuba nagwo ddagala kuba obulwadde obwa Kamuli kati ekintu ekirala kyenkusaba bw'obeera toweekakasa bulungi ddagala ly'ogenda kuwa mwana naddala omwana oyo omuwere nnyo nga lyakunywa nkusaba obeere ng'olyesonyiwa
genda direct mu ddwaliro, atera mu ddwaliro genda mu ddwaliro eryo ilikola ku nsonga z'abaana abawere oba eyo gye wazaalira mu ddwaliro nga liryakuzaalisa, osobola okugendayo n'obanyonnyola bajja kuba omwana oyo bamujjanjaba bulungi nnyo, kuba obulwadde obwo mu ndwadde eziruma abaana abato, abaana abawere, obulwadde obwo mwe buli bulungi nnyo. Nga naye kikulu nnyo obeere ng'ofaayo okulaba ng'omwana oyo omwanguya omutwala mu ddwaliro, naye kaakasa n'ak'okumakya n'ekawungeezi k'oteekeddwa, wadde omututte mu ddwaliro oteekeddwa okusigala ng'omuteekako mu kasana ako k'oteeka, era ne mu ddwaliro babe bajja kukagamba olw'ensonga nti omusana ogwo gw'okumakya mulungi nnyo, liba ddagala n'ogw'ekawungeezi gulimu vitamiini ennungi. Bwe kityo bwe kiri, kansubire mukitegedde bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.